ekisembayo kino njagala kigende wamwami byabakama kigende neri bannayuganda bonna bannange muze mulaba. Breaking news fudde habyonna kulitete mu maaso ogenda kubeera nga obinyonyoka nfanfe wa His Excellency Robert Kyagulanyi ate ye omuyimbi naye ali mu maziga. Bobi Wine abazungu bavudde ne bamugamba kino akakanye ku busungu kubanga abasajja abo baagala akole ensobi batandika okubeera nga bakola ki nga bamuteeka mu komina nga olaba opposition yawa nga olaba opposition ye Tanzania. Ino video nyanga tugiwe obudde to make sure nti etambula etukire bonna aba foot soldiers abatambula ne His Excellency Robert Kyagulanyi nga tetunagenda yomba desa bino video osoko ojimpereka like bubumaze subscribing wegate ku mukoto gwa feguno kale katugenderera mu chat lese olunaku olwalero kugambe omukulu amanyikidwa nga His Excellency Robert Kyagulanyi America bavudde ne bamugamba kino bannange twakulidde ku ngamba tina bana Uganda banga babanyigiriza baveyo batandika okuba abantu tedde bagamba kino bana basajja bagala okuleya ensobi balyoke bakulumbe bakutekeke emisango nga olaba opposition we Tanzania. Ino video nkulu nnyo yagololize Bobi Wine nga ekizeko kubeera nga ayisaawo bambe obusungu wadde mulinye nga agamba nti byadala abasajja bageza kukuddamu kunemesanga isi yagambe mpite waneno ngeda bamba lida sokola video otubuli ndoze mu comment section. Ekisembayo kino njagala kigende wamwami byabakama kigende neri bannayuganda bonna bannange muze mulaba nga ne betambula mu kkubo nga batukuba tiyagasi nga tewali musango tetwewaddeyo. Nze ng'omuntu newaddeyo sina musango gwenkoze sina tteeka lyemenye kwesimbawo kuba pulezidenti. Buli bye tukola biri mu mateeka tetugenda kuddamu kuyita eno gye batuyisiza emmotoka ne zifiirayo. Tugenda kuyita makubo agali mu mateeka. Saawa zino tuliziganye, saawa zino tugenda mpumudde abanaabere mpumudde mwena mujja kunoonya muyita tugende mpumudde nebe kinaba kyetagisa kutambuza bigere nja kubitambuza tuteeke gye twagala baleme okutubonyabona baleme okutisibwa nate tuli bannayuganda nga bannayuganda balala tebabatiisatiisa tusobole okujjayo efuga diwosi yaffe mwebale eno mwebalire ddala kibumba bongere enkabibana people power. Bano bamukibi be mulaba abo mbatwale nga ba house slave batugoberera buli wamu. Njagala mukimanye era mukyetekemu temuyina kusooka kulaba ku Bobi Wine mu kwerwanako. Temuyina kusooka kulinda kunze kubeerawo mwene mwerwanako. Tugenda kutuuka okulonda, tuyinza okutuuka okulonda nga bansibidde waka oba tutuuka okulonda nga bansibidde mu Karamoja kubanga se bansibidde yonna gye batusibidde. Tugenda kutuuka okulonda nga basazeeko intaneti. Tujja kutuuka okulonda nga basazeeko zi radio nga basibye bannamawulire. Naye kambabuulire amagulu gammwe tegakolera ku intaneti, amagulu gammwe tegakolera ku netiwaaka. Musobola okwetaasa bannange, musobolera ddala okwetaasa. Bano abasirikale bagoberera ffe bakulembeze tebalina busobozi busobola kusalako ggwanga lyonna, tebalina na busobozi busalako jinja yonna. Alright, bino nga tubitadde ku mabbali nkugambe bavuddeyo batandise okubeera nga basabotaginga erinnya ly'omukulu amanyikiddwa nga David Louis Bongoya nga bagamba nti ono omusajja atasomerangako Harvard. Mutosobola asomera Harvard n'ofuuka SG owa National Unity Party omutandika okubeera nga olya enfuufu. Awo nnyini mubuuza ne mugamba alowooza buli omu akolera NUP aba ayagala ssente, alowooza buli omu asomera Harvard abeera money minded. Oba oyagala ssente akitegeeza ebintu ebimu oba togenda bituuka ku ye Louis Bongoya yasalawo okubeera nga akolera abantu naddala mu interview gye yakakola of recent doza mwagiraba nasobola okubeera nga bibaleeta kivuga mbagamba subscribing mbere nga mufuna information latest sokolabe ombuli ono omusajja byaddala wayaze zikola bulungi oba nedda. How is it that somebody can get the same exact master's degree from two of the top universities in the whole world? How mad can we be to also accept something like that? This man, there's no record of this man in Harvard University. Harvard University egamba nti omusajja tebamuwangako master's degree n'emu. Alimba muyayi, he's duplicitous. Agenza abuzabuza abantu omusajja yagenda teriyo muntu agenda mu Harvard University na graduating na fuluma Harvard University na atambula na akomayo Uganda bwafuneyo omulimu Uganda kisoboka ndu banna ife tuzze kulagula
niba Nabbi Muhammad swalla alayhi wa sallam bwe yagendanga okulagula mu bantu nga bamuvuma nga bamukuba bagamba oli muyaye, you're a heretic, that is blasphemy, ebintu byeyogera bya kiyaye. Jesus Christ we yagenda mu bantu natanga okugenda nabo nga bawulirira enjiri nga bagamba biki bigenda okujja mu maaso nga bamugamba nti olimba. Kikiwa ky'omuntu onoobuuze kulagula olina okuba nga totya ng'olina okwogera ebigenda okujja mu maaso. Omwana oyo agenda kuba mukama waffe ekigo, agenda kuba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ekigo. Olunaku enkoko ejjako okolima emirundi 3, omusajja oyo ajja kukwata ekiveera kya ffeeza atwale His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kkomera, ffe tusigale mu bbanga atulekerere omwana oyo. Tuzira nga yali ku programu ya Museveni nti wamala okusoma eri ajje bamuteeke mu system 1 ajja atukuba ekigo kyekyoka. There is no other reason. Otherwise, omuntu kasita graduating from Harvard, all your money, but it is a university, but all your money back. All your money back guarantee. Omanyi sente meka ziri university zisasula? Milioni 2 ku course emu ya mwaka gumu, milioni 2. Bagenda okumala okukusomesa we bati nga waliwo akulinza okuwa omulimu wabweru wali kasita bakusoma erinnya waliwe bati nti graduates wali nga bakuweerawo omulimu straight away. Naye omusajja engeri gy'asala akakawalaata k'abavubuka bano aba SFC, the only plausible excuse for abamu ku ffe abaali bakidoubtinga gye twali tuyina notulowooza nti okay weyamaliriza emisomo gye ne bamuleeta bamudeploying wano, and that is why we can see the things he's trying to do. But you cannot tell me that you're the SG but we have 200 constituencies where we have not fielded candidates. That means that you've failed as an SG. You cannot do your job as an SG, but you're already so power hungry. You're trying to jump onto something else to become a member of parliament. Tosobola kutugamba kati otumatiza otya nti omulimu gwo gukoze bulungi. Obadde SG tulina ebifo 200 constituencies tetutaddeyo candidate. Oli SG wa kikaaki. Kati ate essaawa emu yennyini oyagala kubuukira bubuukizi era kikiwa ky'omulaba mu buvuyo bwonna yetabeerawo. Bwe batandika okukuba abantu amasannyalaze, emiggo, bikimbwa ziruma abantu yetabeerawo. Wabula enkeera lwalwo ng'abaana bali mu malwaliro yasookayo ne yeekubisa ebifaananyi. Kubanga yayiga the art of sympathy. Ayagala kwatachinga ekifaananyi kye ku makomero. Alright, ebino nga tubitadde ku mabbali nkugambye bodyguard w'omukulu amanyikiddwa nga Clever Jensi yaleeta final afudde biki ebyamutuuseeko bino ogenda kubeera nga obinywekamu ino video. Omukulu bambi abadde ayagala nnyo His Excellency Robert Kyagulanyi era ku mmotoka ye yali yateekawo ekifaananyi kya Kyagulanyi. Kyova olaba ino video ngireese wano kulage nti nebyadala omuntu yenna akola obulungi asiimibwa. So kulaba video mu comment section nawe osobola typingemu RIP driver wa Clever Jensi. Driver omuyimbi afudde. Tuli wano Mulago. Mulago mukadde we tuli wano. Clever J omuyimbi bafunye akabenje. Nakasongola emotoka etuusa ambulance me bajjidde. Bana omuyimbi afunye obuzibu todda walanyi. Omuyimbi afunye obuzibu. Abudde kabenje. Abudde kabenje twalina leero tulina okukola akabenje akaguddeko sanga mwenda ez'ekiro. Bamenyese emikono era mundozo omulaba embeera gyali musajja tugenda mu scan kuba tubadde tukyalina be tutwalayo naffe tutuusizza bannaffe munda kati naye bambi twagala kumufaako so kibi bambi kama Katonda akutugezesezza bubi nnyo. Nuliwa tuli Mulago ku emergency. Tuli Mulago ku emergency. Ganga olaba embeera munnaye. Tuli ku emergency wano e Mulago. Abamu tubalinda bulinzi tebannaba kutuuka. Naye abamu tubatuusizza munda. So embeera bwetyo tugendako okusikani wano. Emergency wano. Tubadde tututabamu. What happened? Our star gundi accident star waffe afunye accident wano era we twogerera tugenda mu scan tuva wano Mulago kutwalayo banne bambi omu bamenyese ne mutabani we afunye obuzibu ekigere kimenyese era we njogerera Salamu alaikum agati nakalembe omusemi w'edduwa bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wekusabira n'ofuna emikisa ky'oba olaba ng'abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya
naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Ajati Nakalembe kambawe ennamba yange yeeno 072 375 29. Temuddeeyo ne mwebakira ebizibu mukobe ku nnamba yange eno.